Omulamuzi wa kkooti enkulu e Kamuli Aisha Nabukeera asibye Suzan Namuganzo w'emyaka 34 ng'ono eyasalako bba Moses Kawubanyo w'emyaka 45 obusajja emyaka 15 mu nkomyo. Namuganzo emisango yagizanga 10 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno bwe yafuna obutakaanya ne bba olwo n'afuna namba 2 ekyamunyiza era yamugera agenze okunaaba n'amusalako amaka. Poliisi yakwata Namuganzo ku lwokubiri ku kyalo Buwagu mu ggombolola y'e Bulange mu disitulikiti ey'e Namutumba ng'olunaku lw'eggulo bamuguddeko emisango era n'agikkiriza. Kyokka Kawubanyo olufulumya woofiisi y'omulamuzi gye baweeredde mukyala w'ekibonerezo alaze obutali bumativu olw'ekibonerezo ekitono kye bawadde Namuganzo ng'ate obuvune bwe yafuna bwalubeerera. Akabonerezo akalinga kyakulya kyakunkyo kimaze kyansiikuula omutima n'abona nga tibalinze mu kiwundu kye nnakyo kye ndiwangala nakyo paka lwe ndijja okufa. Ate leka kino kye ndiibonaku ayiriyo ekiwundu eky'okubwongo. Sikasobola kuleeta mukazi nti akuza abaana. Ategeezezza nti agenda kusaayo okusaba kwe ajulire kuba ayagala Namuganzo mba musibe mayisa. Tibaire mu mamativu n'ensalawo ya kkooti era nga nkozesa ebirowoozo ebikalamu eino nti ndikudulira mu kkooti ey'owaiggulu esinga ku wano. Kubanga ekibonerezo kye bagaire omukyala bamuweere kyakulya kyakunkyo yaawoko obumonde n'amakuroni bw'olindanga enkoko n'amatooke kusawo. Kawubanyo awagiddwa abantu abalala abategeeza nti ekibonerezo ekiweereddwa Namuganzo eky'emyaka 15 kitono nnyo. Bamuweere ekibonerezo kitono nnyo, bamuweere ekibonerezo kya mwaka 15 kyonka. Aye nga ife tuli babayize ensonga ng'eyo ife omusadde kye bamutuusaako kikalubu kyasoose nakyo nga tuyingire mu kkooti mu saavuyise esookye eky'emyaka 3 bandibeere bakubyamu emirundi ebiri kubanga yabaye emyaka 6 bulamu bwe bwona bwona yandize nga nesi yatereera. So tusaba kkooti ebe nikyeyongeraku kwekyo. Nathan Sengoba yakusakidde kulire lino ku Rabukedde TV.